mitima jafe wamelewo muntu akomebwa ako katijiwezi miaka mukaga ngomwami no muchala Esmond ne Rachel baserunjoji bawayo lunako mu mwezi gwa ntenvu okwebaza Katonda kubasobozesa okumuweereza mu njiri nga bayita mu kujibuulira n'okuyimba ennyimba ez'enjawulo bano olwa leero bategese omukolo gagadde wakati mu kugondera ebiragiro by'okutangira ekirwadde kya ssennyiga corona era ng'abantu babadde batono ddala bagwetabyeko ng'abasinga babadde ku nkola ya mutimbagano Nnaabagereka Sylvia Najinda yabadde omugenyi omukulu Omukolo gw'omwaka guno ogubadde ku Imperial Royal Hotel era wano wasinzidde n'akubiriza abavubuka okwettanira okukozesa ebitone byabwe obulungi nga baweereza Kabamba Gulu. Glory Manifest Ministries International mwebale nnyo kuweereza Mukama nga muyita mu nnyimba nga muyita mu kusaba nkoola abakristaayo naddala abavubuka era nabo bonna abatalize wano mubategeeze nti beetabe nnyo kuweereza nga bayita mu bitone byabwe Mukama bye yabawa. Nnaabagereka aliko ensonga ssatu abantu z'abasabye okwebuuza lwaki basaanidde okutendereza omutonzi bw'atyo ne yeebaza nnyo omwami n'omukyala baserunjoji olw'okwewaayo ne baweereza omutonzi ajjukiza abantu okwettanira okwambala mask n'okugondera ebiragiro by'abasawo ssaako n'ebya gavumenti nga beetangira ekirwadde kinnawookeera ekya COVID-19. Musawa nsimikolo weyongera okukola ki okukirwanyisa nga tukola ebyo aba Minister of Health batutegeeze batugambye okukola twambala masks kunaaba mu ngalo okwewa amabanga n'ebintu ebyengeri ng'ebyo. Reverend Esmond Serunjoji omusumba w'obusumba bw'emisindie mu bulabirizi bw'emikono era nga ye mutandisi wa Glory Manifest Ministries atubulidde lwaki beebaza Katonda buli mwaka gendererwa kyekyokomyawo essuubi ery'obulamu bw'abantu okuyita mu nnyimba zaffe n'okulaba ng'abantu basanyukira mu kitiibwa Katonda kye yabawa okuyita mu kitone Katonda kyatuwadde. Abantu abamu bayimba ne bakuba concerts n'ebintu ebirala n'effe ekyaffe twagala ne tulaba mu luzungu ekigambo bakiyita restoration. Tutera okuwulira ebivulo ebirala bingi mu ggwanga naye ekivulo eky'ennyimba zitendereza Katonda nga kiri mu kifonga kino oluusi tekitera kusangikasangika. Ku mukolo guno era basondeddeko ensimbi okusobozesa obuweereza bwa minisitule eno okufuna ebyuma okusobola okuweereza Katonda. Mark Jackson Kasule, BBSKATI Faina, Ageesigika mu ddiiro lyo.